Abeeno. Wangi. Eh, mukyala Mukiga. Wangi. Wazala dda omwana bw'otyo. Eh, nazaala dda. Kakulike. Webale kusaba. Kale nnyabo. Kantuuleko wano. Era dde ssebo. Era dde nnyabo. Muli mutya eyo? Nnyabo. Osibye otya nnyabo? Bulungi ssebo. Mugamba mutya? Gyetuli. Mwe nnoonya ku Mukiga. Mukiga? Eh. Ate Mukiga wagaana kumuwa emirimu ajeyo atambula yagenze okumakya. Mukiga mbadde munoonya okukomawo ku mirimu. Obadde oyagala akomewo? Banamugamba omala okuzaala akomawo akola emirimu. Nange Omukiga dye asiiba atambula ekyalo kyonna ng'agamba yazadde omwana ate nga tabagamba okuzaala kuka yazadde amata, yazadde amata bwe bamuwa ssente, bwe bamuwa ssente, bwe bamuwa ssente. Kati yafuuse wakusabiriza oyo omusajja omukulu. Kati bw'oba wamugoba kati oyagala akulaayo. Mbadde munoonya akomewo ku mulimu. Obadde omuziza? Bannange. Oyo akeera ate akeera bw'agamba abantu ngo ono yazadde Kiribedda Francis. Ono Kiribedda Francis. Tiwakyalo kunu Kiribedda. Kyekimutambuza ku kyalo agenda Abantu asabiriza. boona katamanyi omwana ono ye Kiribedda. Ate kati twamuzaliddewa eno Buganda, kati nze ndi Mukiga ne taata w'omwana ki Mukiga. Kati naye enjero gye twamuzalidde eno Buganda nga si Bukiga. Kati twamutumye Eddy Kiribedda Francis. Era katono si Mukiga, mwana Muganda twamuzalidde eno mu Buganda. Okiraba? Mukakulike bwe tuzaalira Webale abaana. kusaba. Ono Kiribedda wa Buganda. Muganda mwana. Nze mbadde mugambye akomawo akole. Obadde omukomezaawo? Ng'azireyo? Bana mugabo omala okuzaala ajje ku mirimu, emirimu weegiri. Weegiri? Kati obadde omukomezaawo? Mukomezaawo ku mirimu era nakimunyonyola dda. N'omunyonyola? Naye bannange, era kati bw'anadda nja mugamba akole ki? Ajje, naye kati abadde taliiwo. Kale nze Obadde ŋŋenze. omwagala. Ogenze? Ŋŋenze. Ate kati ogenze otya? Ogenze bw'otyo n'ettima gyo. Omwana wange toyagala okumuwa akantu. Abaganda mugamba ngu muli ba mikisa. Ngu bw'owa omuntu n'okwata omuntu omu ngalo abeera n'emikisa. Kati omwana wange toyagala afune emikisa. Omwana sigenda muwa ssente. Okimanyi Mukiga we yali agenda okuzaala. Namusinga nali ng'akutta amabaafu kinemu omutwalo gwange. Omutwalo gwawamu tiyagumpa. Saagulabako. Saalabako ku ssente. Kati ono omwana olina okumuweerezayo akantu. Tolina naye lwaki mwine? Gwe, mukya Mukiga, sooka oleke. Mwanziba. Twakubba. Twakubba. Kubanga olunaku olwo nali musulukale wa bba wange. Aha! Maama, leero ofunye ku magezi agagamba nti oyoze nkubidomola. Kulikayo. Bulijjo tobiraba nti bikyafu. Kulikayo. Kankuwe ku bugalo. Kulikayo. Weebale kuswala. Sebo, oli muku. Kati mpa ku katebe ntuuleko. Akatebe? Mpa katebe. Naye nze mu bakazi nkwewuunya. Nkwewuunya kukola mirimu nga wenna ositamye. Omukazi eyatendekebwa ssengaabwe, ositama otya ng'okola emirimu? Mba nnyina okutuula kolowooza sikoowa. Gwawaata emmere ng'ositamye n'emirimu giigyo ogikola ositamye. Naye anti gwe mulembe mwe nkulidde. Nze onsobera. Tolaba nga buli kimu kye nkola kya mulembe. Bulijjo ssebo, ebidomola bikyafu biddugala. Omukyala weefudde atabiraba naye leero ogambyeko ng'obyoze. Kati gwe walese oŋŋambye embyoze. Ya. Nange nkomyewo munnange. Nde leero ng'oyanguyeeyo. Anti mbaddeyo ne ndaba enkuba ng'ejja. Ne ŋŋamba nze gwe bataatuma ssente, si nti mpangisa. Waliwo eyantuma ssente mu butuufu ddala. N'otakomawo na mu ssaawa ze twalagana. Ne ŋŋamba nfaaki? Ate nga olinayo n'omudidi gwaffe gwe tutannaba wadde okukozesaawo. Omudidi? Era ng'omwavu w'anaabeera. Naye ddala tuligaggawala ggwe. Obusente bw'olabyeko mu nnyumba. Eh? Bw'oyagala otuule wano ate kati tubulwanyise buggwewo. Nandutu sente zikyali nnyingi ezo ezo sente zetugenda okuliirako omwezi omulamba nzire nzire eri mbonaabone omusana gunjokye nze nankalamuka eddoboozi mpita beepima neŋŋamba lwaki okumala obudde tewali wadde yantuma ssente sinti ŋŋenda kugenda nazo mu ggulu nange neŋŋamba kankomewo neerabire nkatyuni wange ate kuliko ka pulogulaamu kange aka Tom and Jerry akagenda otandika ŋambye kanzije nga bukyali nkekkaanye. Kati ziriwa z'okozeeyo zo? Eh? Ziriwa z'oleese? Ate nfunyeeyo kaasitoma abantu tebeepimye leero. Ku buno obudde bw'okomyewo. Eh! Bantu tebeepimya abantu nga bwe nkugamba abantu balina emputtu na nduutu. Nze mbadde mmanyi olina ne kye weerabidde. Ah, nyinyuse maama nyinyuse ate siddayo. Gwe bw'olaba akasente mu nnyumba olwo ebibyo biba biwedde toyagala kumanya bya kukola. Tulina ssente mu nju muno tusobola okulyako ezo ssente zitumala omwezi nga mulamba. Ddayo Kapiita okole. Sigenda kukola maama nyinyuse siddayo. Tonzigyako. Ate okuggyako ki ssente waliwo ssente ze tukozesa ewaka tulina zisobola kudda akalano bwagenda okunjogeza oluzungu ssente tulina. Najja kutabaarwa egyali biganye okukola ki okutabaruka. Nakola ng'owa poliisi ku bba wange kubanga tiwamusasula. Singa nsaza wali zimuwadde titwakuba bwali bwenkanya. Omubbi ajja n'enyondo naye ffe twasinkana businkanyi face to face twakuba. Kati oyo omwana walaba nga akukola omunsawo. Nandi kati wabbanga oli ng'omwana oyo ali mu lubuto. Omwana wange tabbangako ffe twakugyamu bujja kati atata kasente kali nakatono. Ate n'ezo sente tizaali za mukisa ziveeko. Esente tizaali za mukisa esente nazikola okudya okunywa. Nga sirabawo wadde ninja keeki ninywa soda kati zaali mukisa ki nazikolamu ki tiwali ziveeko ezo sente ezisasobola n'okugulamu akasuuka ak'omwana. Kati omwami nangamba ngunyuza amasuuka ge mbanyuzayuza oluvannyuma gw'okugwawo. Nali senze obubbi we zibeera bwe zityo. Kati tegeeza omwana oyo wamuzaala obba. Si wekiri yokogambye wabirya buli. Omwana teyalyanga munda. Teyalyanga munda omwana. Yali akubye obubbi. Kati ezo sente olimba oyo omwana olina okumuweereza akantu. Naye lwaki Abaganda mulina ettima? Ettima kati wajja eri naryo n'orireeta ne wano n'oriteeka ku mwana wange. Naye kale. Ono kiri beda Kale, kale, Francis kamwoyo wa kukyalo kasente, kamwoyo kasente. Toba na ttima, oli omusajja muganda toba na ttima. Leeta Kiri beda, mukwase. kwata sente, kwata Kwata, sente. kiri bedda. Kiri beda Francis. Olaba bwakutte. Mukama akuwe emikisa. Kale, we bali tuzaalira mwana. Neyanza. Naye mukiga, mugamba akomewo akole. Bw'aba nze ngenda kumugamba. Kale nnyabo. Naye bw'aba ng'azze, ng'akomyewo, nja mugamba aje, aje. Naye bw'aba ng'akomyewo, yiganga okusasula. Nja kusasula. Yiganga okusasula kubanga luli nakwata nga ndi lubuto, nali muzitowa nnyo. Naye kati nazadde. Ate kati amaanyi ndina mangi. Amaanyi ndina mangi, nja kukwata ettaayi. Onke. Ate bw'ogenda okuwona omuntu ayinza okutiisatiisa. Nkwata, ate mukiga akwata eno nange ninkwata eno. Kati bwe nazadde. Wadde munankwata naye akomawo emirimu gy'ateredde. Ng'osasula. Ngenda basasula. Kati oba ku kituufu. Kubanga kati amaanyi tulina. Kale. Totya nnyo, totya. Kale, musibe bulungi. Kale. Kakati, bulijjo nsuubiza kunzimbira kalina. Kati sente zigenda vaawo, zigenda Eze kalina zijja kulabika Nanduutu, zijja kulabika nze. Nga tokola. Kapiito sooka oleke. Ate kiki? Okimanyi nti ne Mukiga ava wano. Mukiga ava wano? Ava wano yazadde. Omukazi we yazadde. Kati abadde azze akulabe omukwatireyo konna k'olina. Naye Mukiga amanyiira banna. Kati mbwe yali afuna essanyu twaliyo. Twaliyo ng'abojja omukiri gwe. Nange kyembadde neebuuza. Abantu bajooga. Era agambye wakulabirako akomawo nno. Kuno kutumanyirira kwennyini. Nkati gwe omugambye otya? Nze mugambye toliiwo kookomewo. Ekyo okoze kirungi nnyo kubanga Mukiga atuggyeko akajanja. Agambye omwana waaki? Wakiri bedda mbu wammwe ekyalo kyonna. Mukiga mbwa ggwe omanyirira. Mbu omwana waffe. Nte buli nkenina muwe. Naye Kapiito mmanyiddwa. Naye ndowooza buli muntu oli bwantegeera amaka ga Kapiito buli omu agenda kuva eri ammanyira ndyoge. Anti nga bamanyi tulina ssente. Mukiga ate asusse. Mukiga kati okoze otya? Olina ky'omuwadde kyonna? Kale wabaddeyo akapale mu nnyumba nyingidde ne nkajjayo. Nanduutu akabye akapale kange. Nanduutu otegeera olimu amagezi ky'ova olaba nkugamba nnyo yiiya beera n'obwongo bwiya okwata otya akapale n'okawa Mukiga okwata otya empale n'ogiga. Nanduutu sikamuwadde. Tokamuwa. Bannange otabukidde akapale nkunnyonnyola sikamuwadde. Tokamuwadde. Obadde onkanze. Okwata akapale okawe okaweeyo ffe tetugenda kuzaala osuubirayo okufuna lubuto kati bunnakapiito ne bukapiito bwe tunaazaala tunaabwambazaaki. Kyova olaba nange sibumuwadde. Ekyo okoze kirungi nnyo. Ako akapale nke naagala tutandikireko kuba gwe nakagulira wakagaana. Nga tekantuuka. Naye ne Mukiga naye atuleke. Mukiga atuleke alinga eyazaalira ekyalo kyonna ng'omwana wakiribedda. Atuleke agambye agenda kudda. Agambye kagenda ajja kukomawo. Ngadda kukola ki? Kuno nakyogenda omuwa. Nnyabo. Kati wuuyo tokoze ogenda muwa ki? Nga muwa byaki? Byo biriwa. Biriwa? Mbikwata muwa byaki ne bwe mba nina mba ngenda muwa byaki. Nze naliyo ng'ali mu mukiri gwe ye afuna essanyu lye yeeyagala omukulu yeeyagala ekiro ekyo yeeyagala nnyo gwe ssebo nze nkwate ebyange muwe. Mba njogeddwa. N'ekirala Nanduutu ffe bwe kulifuna essanyu lyaffe n'ofuna olubuto n'ozaala maama onoogenda weeralasa ku kitundu musimanya mumpe ebirabo nazadde nazadde gw'oli kikola. Ate nze nsobola okukikola mmwe abasajja mmwe mubikola. Nze sisobola. Naye Mukiga naye atuleke. Nange nsobedde. Nze nkomyewo okulaba kati ono. Naye sikutegedde okubanga leero ogaanye okukola. Nanduutu tereza ekigambo nyinyuse sigaana kukola nyinyuse nze kulaba kati ono. Owaaye engeri gy'ogaana okukola olw'obusente. Neerabire ku kati ono. Olabye n'embeera tuligivaamu.